Embeera ebadde ya nnaku ku kyalo Nakibizzi mu disitulikiti y'e Buikwe, ng'omulambo gw'omuwala Brina Nalule eyawambibwa ku Sande n'oluvannyuma n'attibwa abaamuwamba nga gutuusibwa mu maka ga kitaawe. Omulambo gwazuulwa poliisi ku Sande mutundwe ku njegoyego za Kampala. Nalule yawambibwa okuva mu paaka ya takisi enkadde bwe yali agenda ku ttendekero lya YMCA ettabi ery'e Buwambo okusoma. Taata w'omugenzi Saalongo Sande atubulidde nti bagenze okubakwasa omulambo gwa muwala waabwe okuva mu ddwaliro e Mulago ng'ebitundu by'ebimu eby'omubiri bisaliddwako. Bano baasazeewo ekituli wano bamukubijono n'emikono joint bazimenyaamenya. Bamusazeemu olulimi. Bamusazeeko ebbeere erimu naye ku bitundu by'ekyamakotte baakottebwa kubanze n'agendereyo ddala n'abaddeyo mu kwanika nga dokita amukolako. Saalongo Sande atotodde amasimu agaamukubibwa abatemu ekiro nga basaba abawe ensimbi obukadde 10 bamuteera omwana we. Ne bwe yabasaba abaweko obukadde 5 tebaamuwuliriza. Ku mirembe egayira mu kiro ne mbagamba mu temuli bazadde mutuyambe kamba miliyoni 5 ate miliyoni 5 kanzibawe okunkya essaawa zino sira wenja kusobola bawereza sente miliyoni nziweereze ku ki yembasangewa okuzibawa obudde bukyali kiro ne bagamba nti ffe twagala sente. Embeera bwe yeeyongera okumusobako yagezaako okukubira enduulu ku poliisi ya CPS kyokka ekyamujja enviiri ku mutwe be batemu okumukubira essimu nga bamutegeeza ekifo we yali mu kiseera ekyo. Essaawa nga tezirina kuwera bulungi 11 ninnyamadaala ne bagamba tukulaba oli nnyamadaala nekoba bitaddemu poliisi omwato kyamulabye aye ne bateeka nakeera ne bawogera ku masimu nga bagamba ojja tuwa sente zaffe zonna ze twakozesezza mbu mukusalako omwana wo n'amafuta ge tukozesezza okwata okuwamba omwana wo. Sande atubulidde n'ebigambo byeyasembayo okugamba muwala we abatemu gwe bamuwa ku ssimu okwogera naye nga bwe bamutulugunya. Akati awo omwana engeri gye twawedde ng'akaaba ne mumugamba soma essaala ye esembayo siibula abantu bonna nze nakyandise okudawutinga ne mmanya nti mbutuufu kyebiko omwana bali si asibagala kukola ki baagala kumutta. Amyuka Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirwano Luke Owoyesigire atubulidde nti poliisi eriko omusumba gwekutte agiyambeko mu kunoonyereza kw'eriko. Owoyesigire atubulidde nti bakizudde nga ku lunaku lwa Sande omusumba ono bwe yasindikira Nalule ssente zaamutambuza okuva e Buwambo gy'abadde asomera okumutwala ejjinja gye basisinkanira era ng'okuwambibwa yali ava jjinja. Tuyina Wambazi Leonard kubyekuusa kukutibwa kw'omukyala. Waliwo n'ebye tuzze tulaba nti bano ababiri babadde nga bali mukwano naye nga Leonard yasembayo okwogera nono omukyala so tumuyina okulaba nti atuyambako. Bo abatuuze b'e Nakibizzi basibye poliisi okwongera amaanyi mu kuzuula abatemu. Batuzuulira abantu abo tubalabeko bulabi kubanga bano omwana aluma. Basaba sente, basaba kino, basaba kiri kati nze kye nsaba gavumenti eyongeremu nko mu bya sekyurite. Tubadde tuwulira nti abeera wa pulasitanti nti ate yajeemera wa pulasitanti ate gyava ng'asoma. Olwaliro omulambo gwa Nalule lwe guziikiddwa mu disitulikiti y'e Kayunga. Ensangi zino abawamba abantu nga basaba sente n'okubatta beeyongedde nga newankubadde poliisi erikuba ezeekwata ebikolwa bino bikyeyongera.